back. I'm going to Magamba, same place, same area, just different shows. Same show, different people. That one we did, the Magamba in a program by Jita Zula Mazima. We cannot just go and get to the same zone now. She no elimu abantu basatu, meaning abantu abasatu bonna tuba tulina okubawuliriza. Who is fooling who? Who is fooling who? But before we go that, era ngenda batumirako tekingana batumirako nti abantu abali Oman, abantu abali Abadabi, abali Qatar mu America, I love you so much, abantu abali mu Bungereza, I love you so much. Abali wa South Africa, waliwo bangambye nti no nsenguke, waliwo abachali bange bali, waliwo abachala abachali bange bangambye bali Lesotho. Eh? Kizinga. That island. Baba mwita Muswat. Is it Muswat? Ki Muswat. Ye yo wanse mu Lesotho. Yo island ye yo wanse mu South Africa yo wanse yo. Nangambia tinyende yo. Nangamba riba kuwa bachala batano. Nangamba kuwa lako na poloti. Nangamba Muswat ya lagibe uli musajia ye. Na. Ina ya gambi abantu aba. Abagala obutuuze ng'oli musajja ng'ogenda bayambako ku bakazi ogendayo Muswati n'akuwa obutuuze bwa bwereere ne bakuwa ettaka n'ozimba ne bakuwerako abakazi batano gamba bakazi bangi ate abasajja batono so ngebwemulaba nga sikyawulikika ngenda kuba nsenguse saa yonna tugenda wa Muswati wa bakazi batano nga babeera awo batambula butambuzi tambula mujja ate Muswati yagambibwa bakuwa abakazi batano bakuwerako nente na buli kimu kyonna olaba ya Muswati mwenyini yawasa abakazi balinga 10 plus naye tebagwawo alright so twetegeka obwo tukoye embeera ya wano mu Uganda tugendeyo kati wali emirembe wano mu Uganda ebintu biganye parliament mabega kawo yayise teeka okwongera amafuta so okwongeza amafuta something like petrol wayongeza kwa 10 something like 10 something kwa diesel nimeongeza kwa something like kwa mmeka na ye all in all chitengeza achi nti kastawala banga bongeza mafuta mwesiwe bili because the cost of living will just go as high as I've said bulichimucho na mechita kwa zisa mafuta bagenda chili nisa na akuba bloka jakuga mamunanga mafuta gari nye kwa gamba tawali chitagenda kulinya because of amafuta. So but na Uganda, but echo chigenda tandika in the next financial year. Na ye era wadde bakyogeddeko bwogezi ogenda kulaba munaku bbiri nga petrol station za Uganda ziri nsisa nga tekinnaba na kutandika wadde tebutuba parliament yayisizza teeka n'ogenda okulaba nga teeka tenina tandika kukola te musolo waliyo etenaguli nyisa n'ogenda okulaba nga petrol station nga ziri nsisa within 2 days. So banna Uganda with a cost of living uwe mbera yoku vera mwesive bini because vuli chimuka te chigenda ate kuli nya chigenda kuli nya kugenda kweka vila bagenda kuli nyisa vuli chimu so that by the time uje tutuka mkaluyu kwa 2026 mubera bavu ntoline buga kuwa kilo ya sukari umuvunda mila noga mnumuga batata ngenda kuwa kaluyu nga neva kugabira ebitole bya sabuni ogamba mukama katonda bo president osanye kubera osigamba onaliwo nedda sigamba nengamba yena yena anagaba ebitole bya sabuni anagaba omunyunga mulabira ddalanga yoyo because tujja kubera bavu nnyo nga weya bayo omuntu nebwa kuwe 12 olaba nga osobola omuwa akaluluko n'akamukazi wo n'akaabaana bo konna konna n'ositula n'obimuwa. And that is the mission. Mission, abantu abagagga temufugika. Mubeera n'emitwe eminene. Bannayuganda bwe mulina mu ssente muba bazibu nnyo. Mission is to keep you poor so that you can be ruled. Nebyo muwoza simanya ni rule. Mujja kufukira ya ni rule naye mujja kiwulira. I love you so much. Guys, katugena mu show. This is not a political platform. Ne wanagana ebyobufuzi, but this is bintu bya bulijjo. Because wali nyisa mafuta, sisubira nti no I get isolated nti ndinze tekinkosa. Kitukosa fenna ate naddala fa abawansi people who are very, who the poorest, we
fetu singa noku safarina because bali tebazi uli ya member parliament abafuta wa muwama we wa mini sabaga baba we so it's me and you wetuta yogera kuchino then tu siliki reddala nga wagamba if you don't talk now siliki ranga dale banga liyona so this is the high time mukama katonda yatuwa ndomu kisa ntichitu usewo gatuge na mbili aviru mukaga so mbili aviru mukaga babumu mwagale mbele ereme kuvera o chiri chimuche mba mukola munda vire nga dala fuke president wengu wangali ala isa wakambe wano tuge na mshu ya lero nga babumu awulide babumu awulantino Nelson iyo msajia yogeru wako kubakazi wanobu umbi kubakadama wanobu umbi omusajja ayitibwa Nelson ya ye kazala bulwa bwe nabadde njogerako ne Nelson ensobi ze nandabye nti Nelson nga ye is this kind of person atayagala oba ngambe achawa okuchawa oba nkozesa kigambo kye aleka ex naye nga tayagala kutayawukanye naye that two words osobola okuleka ex naye nga tomwawukanye naye kama ngo mutadda so that in case of injury also olo mukubira those excess gole ka onesi mu katogisangu demu so in case of injury ngo so olo mugama yo chali yo nga wancha waitira ke wakanno those excess tinu abera okutasa mu injury ndo munahi pore biri gimuzo na yo mutwalo mpeko na agukua munange weda ngeri yeto enewa mwenye to wetuse na wacha wane wakano tocha gana kuja najia those kind of exes I think when ande yogera ni Nelson is that kind of person ya galo keeping up at your tea tasara wo mkazi chigwa ya gala kumera na ye ateta nigwa ya gala kumera na ye atoli ya mwagala because of all ye inamu kwa kaseta li a bit independent atona alavi kamutia muko wana mkambwe muko wana mutia muko I don't understand. Odi wanapa denga kwenye oneli sorry gundia yatawanyiza muko a bit network anaye audio zisigenda ziitawe muko emunedda editor ngagenda gezako zigatta zona ebere audio mu wadezi yabadde kutoka na ajajiita so let's talk to Nelson the way he was talking like this let's go. Hello mukuru Nelson mukuru kakande nje Nelson nza kwesheje namba ya girlfriend wangu. Ya Magi. Nai. Ya Magi. Nje bale kona Nelson. Bale sona weje bale. Nelson gwali mu bintu bine kizaki kili. Kiki buzibu ki. Na nakusindikide ko otiyeze simu yo nabyo na. Omanyo audio zimpo buzibu. Audio zimpo buzibu mbudata atona okuuliriza. Kati njaga betu ugere nsonga zina sebo mbuze vyo mbuza nangi nkutema. Omuwaro onogwe ne Fiona. Ne Fiona. Buzibu chi because Fiona ne Jona yogede na ye. Nga njaga la mbuza omusaje ya kweso nywa. Lwachi tomuleka. Nagamba ampe sente zange. Nampani in fact ni mama we na nkubirako oba mama we wachitufya bade mama we nemuga nangamba mama muziga mama we man and se some recordings ne yankubiddeko nga we namugambe nagambi defiona numna umusaje agamba temuli bafumbo temuli kintu chonna lwacho mwesosa kati mama we yankubiddeko kati kwekubuza kicheki zakitire because gwo musajja ali wakati wani mukuru umaru kasando sorry yali girlfriend wange bintu byali bya social media byali bya masimu kunana naze wase Uganda nga siri mufuko era siwasanga kuira isinga yali Uganda na ina girlfriend wange kitekeera nentuuka eno nga bw'omanya ebintu bya groups yenewe groups ezamasimu namukwanye namu groups ezamasimu ee grupu izi neza iza kadama ni wakase kadama
Yes, so kitegedde muganda wange. Mu group omwira mwena mukunira mwena mukwani yali Abu Dhabi na agendi Dubai. Era yali agenda kudduka kuva mu kiyumba mu yeyi. Nze yamuwa amagezi n'agenda ku poliisi kubanga yali afunye obutakkanya ne babboosi be. Yamugamba bwe bamala okukansolinga nsindikira cancellation nkuteremu visa osale busazi ojje wano era bwe kyali. Nava Abu Dhabi na je Dubai. Nava Abu Dhabi na je Dubai. Natuuka eno nemukolera visa change ne tunoonya omulimu ne mumanyizo omulimu n'afuna omulimu n'atandika okukola. By the time gye wali okoze ebyo byona gye wali okola ebyo byona wali omulabye wamwali musisinkanyeko because by that time yali Abu Dhabi ngali mu kiyumba. Twali tetusisinkanangako muganda wange, tetusisinkanangako depite nga twogerera ku masimu. So gwe wakoleranga omuntu gw'otasisinkanangako. Gwe sitasisinkanangako nga naye tasisinkanyeko nga tubeera ku masimu ne twogera n'asindikira oluusi ebifaananyi ne mmusindikira nga twogera. Ekitabo kyali. Yeah. Yali mu kiyumba nga bw'omanyi ebyaba kadaama nga tebaba muwa woofu tatambula tafuluma asimusisinkanangako ebbanga eryo lyonna lyonna. Era nnyina ne marriage certificate gye nkusindikidde anti yeeyo nange nagifowadinze bagimpadde nenjagala ogikulagako nti ogamba nti notemumanyi naye wano ebya marriage certificate. Marriage certificate yenu tukozi njira bange etali ntufu. Etali riyo si ntufu. Teri riyo twakikola by forged. Era yeye yakikola yalina omuntu ndowooza muganda we weyakubira okuva e Uganda. Mu kaseera ke era yeye yakwata ne sente kubanga yali kampani emuwadde omulimu ng'omulimu gwa accommodation nga ayagala live out kubeera nange. N'afuna certificate eyo n'akubira omuntu we Uganda yamalako n'emitwalo abiri. Nasera bidde ne bagimufowadingira ne bagimusindikira ne tujyokisaamu eri fake teririyo. Naye simanyi lwaki ebintu byonna byakola ebisinga ebiri fake nga tebiririyo abitadde ku social media bituleedinga ebintu ebyokujja wano talina sente ziyanteekamu. Ye nali simanyi nti oba ndi musanga ndi mufuna kugamba nti nno nasoma Uganda nga mmanyi nga bwona okwana omukazi n'omubuulira gye mbudde waawo n'omugamba nasomera ku ssomero bweri ki nasoma kino na kino ebintu ngi binabanga kumanyiko kiki kati ye yakozesa data oyo gwe namuwaako gwe namuwa gwe namubuulira naye akozesa data oyo okulaga mbu akumanyi exactly okulaga nti amanyi nnyo kuviira ddala Uganda tamanyi kuva Uganda amanyi mu Dubai ebya Uganda nze yabimubuulira nze yabimugamba kakati ate kino ekyenyi poloti negula ettaka poloti oyo kino kikubona ku mukutole mukulu ogumala kakandi nina endagaano gye nakusindikidde wagisomye bulungi endagaano eyo nekikoliro za maama we nazirabye nga egamba bagulidde Fiona bla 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 ne maama nga agamba wantu wala nnyo mu kusooka wali endagaano nga awo baali bagikyusize yali mannya gange era Fiona sente yaziwanze. Fiona izi sente yazimpa ali mu kiyumba nga tali wano Dubai ukitegeera. Ne mugulira poloti e Uganda mu bantu bange mikwano gyange era nasobola okwakata poloti eyo ne ngimuddisa ne bagikyusa nga mmaze okumulaba nti simuyinamu interest kubeera naye ne ngamba sijja kutwala bintu bya mwana manya obulumi ne nkwata endagaano ne bagikyusa nedda mannya g'omwana poloti n'agitwala sikyagiina ku buvunaanyizibwa senga nali muyayi senga nali mubbi nandigitutte ekintu kyagamba ekya poloti sigenda kukankikubuulire nga bwe kyali natuuka nagula poloti eyo bwe nagula poloti eyo ne nsigala e Uganda nga mmanjibwako emitwalo gaali ataano. Mukubanjibwako emitwalo gaali ataano nali njogera naye ku simu namugamba nnyina ekizibu naye neetaaga sente nambuuliza kizibu ki nali ŋŋanya ekimubu ye nemukama nnyina poloti yange gye nagula naye abasajja bampa emyezi ebiri basigala bamanjako emitwalo ataano naye mbadde n'ebizibu ebituuse mbadde ebizibu ebiweerako sente ne zimbula ne sente ne zikuweesa mu bizibu ebirala bw'oba oyinayo emitwalo ataano ogampole ngawakyali mu kiyumba nakwata emitwalo ngakyali mu kiyumba nakwata emitwalo ataano nagamba natuuka ekiseera ne nkwata
Nangamba ezo sente tozi zinziriza nazikuwa buwingeri hivyo mkwano vimanyo chitegira nazigano zi uweza mwaliyo angalo zimubiza nari nienda kuzimubiza nangamba nazikuwa aha nazigana kati zezo sente za gama nchituwa mula poloti finaba hiviri ya mituwa lata anoke ya mpola atenga nari nienda gamudiza na aga gana angabo manye vitu vyo mkwano chagela zili poloti bili zo yogirako walue iye kuvuwe neyo eye kuhu ya jituwara eye kuhu ya jituwara yenda gano jengu sindiki yeyo ya mala na jituwara ba ya jituwara da aha ya jituwara da yenda gano jina kusindiki inga nze ya jugule ya limanya gangira ba jichusa mama wa wajikuwasa mama wa na jituwara mama wa kuyasindika yeye ya sindi kumutu kweye sika ya sindika kuwanga tukikole deo kumasimu nga nange siri Uganda ngandiwa nye ngambitambuza wechito wechari hivyo na kubikozi ndi waneno ukukira naba kwa Uganda ni bachi usana indagano yu na hatu hindi indagano yu ni politi na wano wabawa wa mazima mpani wa mazima eyo politi jayo gira kwa jaga majikuwa gula abadili jeji mituwa da hata amejini kugamba te ya jimpola buwozi nari nienda jimu ndiza na ajigana yoyo na mugu ya chiji yoyo politi yoyo na mugu ya chiji gendo kola ya angie na mugu ya chiji gendo kola nguze poloti mtigade manji wa kenyu kwa hata hame sijiri na au hata hame sajia lampa dunyeze ipiti na kwa te mikwalo na zimpa mikwalo agatano ya zimpa ya ngamba nzito uline kwezo sentezi ya mpeza angula poloti ye kwenye nazito ula kakati ndo chembuza musage no yona yona lwanchi toko wate mikuwa luga na ita aluga na gana gara noga mua mkulu katambi umwalo yonangi mutande msente nangi sente zangi katite jaso ulo kukwata sente zanazi mutande muna zimpa mula vili lako la vili ewewe ni bintu vya koze alikoze kwa ukuru wangi mde ya mule itawana ali ukuru wangi singa nangi buke la kumachani mga mafasi sente zangi zanazi mutande muna sobulo zimpa kakati zo chechila chenga galo kufuza zo chenda vichila chile tobu zivu ono mwala agamba gwe oveye wa magi no sa no gende uwe no hazinga sex no da mbo kenda newe gatu otwala yo kwe gata no da te yo joli omulimba mbo uvera yo weka so katinze ndaba kwa mwalo wano mwatu wa mwatu lila no mugamba to mwagala indirect tv mkulu kakumu mwalo kakande chiki nizu kugamba samu atulira kumula kusamu atulira direct na ina teka uwe mbeira na teka uwe kisistent na teka uwe mbeira nga manya ja kutegea ya mbeira la vichi kenda vichi kenda maso na inzi samu atulira yenso vije nakula ina walone blaza nge yambule minze kwa yunso vye samu atulira direct kwa nga na manyo mchali ndi ya kitinga ye ingamba kanteke uwe mbeira wala nafo ilo mungu mbeira nga alaba ategera ja kulaba embeera anesale kante kante wasigala ogendayo ngo havinga sexy kusinzira ku bigambo bikati awo ogendayo kema bigako naye maze kati banga nga sicha ogendayo kubombi anigu wasoko okulaba kufiona ne magi yegwe na soko kula vita vya alivya simuwa unu na kamula vee na tunu na mula vee no face to face mazu kumati by the time nge walavo yu walivya siyo na relationship by the time nge nakula chie by the time nge walava magi walivyo chari nesiyo na mumu relationship nari nchari nesiyo na nyinga mazu kula vanti si mina mtwist kuvira na yu fino avira na ibanga chie Fiona na vila na Fiona ebintu ndi wikwa vila na yu kusimu nga tuli kusimu chato wala ndo zemiyake hivili nga tuli kusimu toge la buwezi okutandi kukubira na ye direct kukubira na ye ndo za kukulia kaguli wa mwaka ndo za nga gumu uwe hivili juwezi waka gumu chitundu kwimba sera vide na ye banga li na vila na ye nga toge la buwezi kumasangiri ya li bangi mdene nyo ndo waluwa wakula banga tumina mu impress ya kati ya hati ya umutu wabaa tanzo kuzimba kati miya kevido umutu wabaa laba nga mtono kwe gamba laba nga abaa tanzo kuzimba relationship ya permanent
nozo cha chisingo mulu maluwa nasonga kumia kerizi ya bada banga mkulu umaz familia yu chesta inga ndogo za ubancho ogede buzi familia yu na hei njoku banga eina ebintu ebyayo nga biyo ebyayo boluzi no yuri fine si nza kubiku nori fine nzo wana uya nisa wano aina sister we aina sister we sister we na yari waneno sister we aina boyfriend sister we yo ya ino musajja bawe ye ya muli ita wano bawe ya muteka musente na muli ya tiketi bulichimo kumunji ya Uganda na muli ita wano na yu hudebu mo sister we ya ukana no musajja uyu mubutari mubutari kukanya ya ukana no musajja ya lalina musajja mshala nange mpira wano ningamba family ino badara family jinari nyingi ite mubusi yeri mubusi uyu olwa sister we kwa ukana kwa na iti yes sister we kwa ukana na ino musajja omusajja ya muli tiyo Uganda ya muteka musente ni bajere wabira vuna andika tezo mpisa tebazi sikira tezive na mudie ni inti muganda wangengeri jie isa muna angebo ni isa tebazi sikira sinza kubiye nandu jengu gamba sinza kubiye manyanyo ditelezi nyo kubiye uza bulo uza china mu china kaidija na hiyo ndo uza bulo uza na hiyo kata hata chintu che dogo because kati ndaba che chisinzo kwa atanyo because a dogo bwenjo gila ne magi magi ya ndaga antino fiona amuloga ndage otagira te ndaba because ne mama wa magi ya nkubide wene Uganda walusimanyi mama ya nga magi ya ngambi mama we hala hala nga bado nga mba antino inaka story kwa bado wagende uwe kani kwa gamba yenga kuliza nye jintu cha marogecho ulikasera chukule mbeza nyo ya tuka nungu gamba ino uumbe lubamu sindi kilate lwa kwata ye lwa kwata familia ine mbele wa ne mbele wa zine gamba kati umukazi wame abantu vewa bubatu usempi mkuru wa logo kufune nyembe agapenti girlfriend wa ya girlfriend wa ngegwe nyina ya sindi kenyembe hizo naloo uze chinto yu chasura chinto mnyo kini ngamba kati familia yetu uso kuruwa alo kufune vwate bee kwa senzi nte vwate vwate kumze chesima nyinti oba chitufu oba si chitufu mbwani ya lumu sindi kila mbu magi ya sindi kolumbe nerukwa neruve Uganda neruve eyo nerugende Uganda nerukwa tabalala yeye kwa samagi atenze chesita ina kwa idi ya chesita ina kwa proofu olumbe neruve yu nerujia nerukwa tabe Uganda aha kazi hawe nao nembiru ina ngamba kati abantu vewa wabatu usukuruwa ali nyimbe zibaruwala teba ziteke unze ntinze nyimbe ziru mpa familia ya buwezi ulima mwala wawe ntinze azikola ziva kwenzi kati nze njaga la kule kogendo kule mganda angi mubintu vyo nabiyo nagoli wakati what is the way forward kwa kati ababatiala gwe nume goi go wabakuwa anabu umbi The way forward jenina sikia ya gala kuda mkugenda mumaso ni Fiona hati yewa mwati mwati yu mtu obo vigamba fi samu watu lila yengu na ina teka wei imbi kati kechi sera mganda wangza chen kusaba na teka obu testi imbele uvaku vyo kuteka wei imbele nitu wala matiku halo mkuulira hello mkuli ya watu gamba tunasaba uva kubyo kuteka wembeera nkusaba nga guo musajja oleme kugamba mbu obotia ono obotia obotia magi obotia Fiona because oli musajja ababa mbi guo wabakuwana regardless of what yimili la kumagulu gavili olame side itaku kolera yes sir omuyite oba magi oba Fiona omuyite anyway nga si waka wabwe bombi omugambo manyi njagala kwogera nawe ng'omuntu
omutuze wansi mungeri ya kitu kikuru sajja kikuru omuntu oyo yenna regardless oba Fiona oba magi gobo saze ogwe ngomuntu omugambo manyi olwaki no nakino nakino amazima gali sikya asobola genda mu maaso naawe mbadde nsaba engeri gye tuli ku ddungu tuli banna Uganda fembi tusigalenga tuli ba mukwano nga tukolegana because buli omu ajja kwetaaga munne mu ngeri emu oba endala samu ya samu because mwembi muli ku ddungu mwa omunnyonnyole mwawukane nga buli muntu ategedde nti relationship ekomye wano oba ntegeera because ekiri ku side ya Fiona yalowooza Maggie ya kuinfluencinga ebimu oyogera because obeera wa Maggie naye nga ye okyamwagala oba ntegeera era ne Maggie alowooza obazanyira ku bwongo lwaki tosalawo lwaki Fiona akyayogera mbu okyagendayo ate ne Fiona tonamwatulirako nti no tomwagala kati gwe ekyo kye kisinga okuleetawo entalo Fiona bw'obanga kitufu tokyamwagala muyite omunnyonnyole omubuuze mu byonna byonna bye twogedde kiki kyommanja mujja kuvaawo nga akugambye nkubanja kino gwe omugamba anayejjukira nange nakuwa kino mujja kuvaawo nga mukanyiza nga mutegedde ani abanja muno oba omutakyabanja nga ne bwakera ku makya n'ayogera ekintu nga gw'ogamba naye twakkiriziganya nti no relationship ekumi lwaki okyayogera kino ng'ate twatuula ne tukkiriziganya kino naye saawa zinaabyogera because akyamanya oli bbaawe tonnamugambako nti no tukyamwagala for me kye kyandibadde kirungi muganda wange okay muganda wange neyanziza advise eyo kubanga era namali nayogeddeko ne bulaza wange omu nangamba nkole ekintu kyekimu ndowooza kati gwoli wakubiri era advise ye era njiguze era njeyanziza nnyo era webanywebalire ddala ndowooza kyekintu kyenyina okkola ye muganda wange so kankuleke ebizibu nga bwomanyi ebintu by'abakazi oluusi abakazi beefuula beekyanga kubanga omukazi yeyangamba ssente tozimpa ate ku ssaawa eno kati ate yeekyanga muganda wange nze nkubuulirako ekintu kimu waliwo ekintu kye bayita dignity ekitwawula abasajja ku bakazi okwagala okuuma ekitiibwa tomukazi ayinza okulwana olwa waya just okwanikako empale naye omusajja oyinza okugamba owaayi mufo ky'okulwana kansooke nesonyiwa ono ayanike bw'anaaba ayagala nja kwanika edda oba ontegeera nti waliwo ekintu ky'olaba n'ogamba mufo ky'okubeera n'ono nga mmalako emirembe ng'alwana entalo n'annyonoonera erinnya mu bintu ebitagasa kamuwe emitwalo ga emitwalo ga ataano agende oba ompulira bw'alituula eyo n'ajjukira mbu namuyambako alimanya naye bwebanga emitwalo ataano ge gandeetera okunnyonoonera erinnya n'okuntambulirako n'okundoga kanga muwe mwesonyiwe bwembanga muwe ekikumi kyonna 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 nyina ssente zonna zemuwa njagala okimanyieko njagala okitegeere okimanyi era nja kukubira tujja kwogera ozimuwe kwegamba bwebanga anti bwekibanga nga ye kyeyeesibako kyayagala omutaa n'osigaza n'osigaza emirembe n'erinnya oba ontegeera n'otasa n'obulamu bwo because omuntu asobola okusaasaanya obukadde obusatu kulwa emitwalo ataano nga ajasaasaanya just lwakuba alowooza wamuli emitwalo ataano n'akutambulirako n'ayogera kino n'akola kino so kati ebimu ebintu waliwo ekintu ky'okola ng'omusajja n'obyewala n'obyesonyiwa kale Maggie kuli ngenda kola wudde bombe kali mpamu kakandi wangi nyabo nze nsinira kyensaba ndiye mukwano simanyi oba kyetagisa ki nze nsaba kuyambibwa mbuzibu ki nisitira ogamba kuku kiyona nze kyemmanyi nilison alina byalisiiyo wulirira manyi kakandi nze mbadde mwerufu eri nelison relationship yaffe maama wange lwe yagenda ku nsawo nasaba nelison sente
Ochitegeera. Mbadde sikola mbadde nyali medicine nga yakola chi yandabirira. Ochitegeera. Ne visa ojiteeka mu mbadde nga nani? Medicine. Ya, ya life yangi. Bwe twamala nga sikala medicine yali nufuna fina ile kye yatinga mananga mauri agalambiri nga sina mukazi nga gwe itompa. Ochitegeera nali simuwanza nali segatta naye. Ekitegeeza ne Nelson simulambulukufu. Nze bwabali yao njagala njogere nga tege si mulambulukufu lwa nsonga yabayina mwendi yakwana ngono nga akwana nunu awo yali mulambulukufu bwati nze bwe namuta nagambye kaba kadda nyuma ningena mu accommodation that is awalako ne tusigaza how are you I'm good nga tetweraba oshitegeera kati golwacho kugota akitwalanga okutali kukwana anti okukwana kwa fina ye byakoma anti ngamba lwaki agamba yasoka kwagala mugundi Fiona simanyi simanyi kubanga olaba mwemika kande olaba ebintu bino talina kyatamanyi kibadde nga mna kyemukweka naye byenzigulira awooko mbadde sina kyemukweka mama wange okutambula nebisoni byonna abikola ki abimanyi era nga ngamba magi tomusajja oyo yakwase kukumiri naye nga ngamba maama ekisooka nange omusajja nkola ki mwagala mama wange kyamujja kuwaya era najo yayombye baidawe ya nga ngamba omwana oyo gwolaba yalina omukisa naye asiranyira oyo omusajja amwana alemeddeko amwagala ngamba maama nze simanyi nga ngamba togenda kuloga mwana omuwala omwana omuwala ajja kuloga mwami kakande fofeti tuli mbya bulogo ate Nelson ekimunnemezaako awulira nga njoga ne mama nga nzaala okuva ku mukulu paka kwa asembayo tawulyangako ebyo ebintu byama kwera musango wabiwulya musalu musomi yeba Fiona abiwulira mama we naamugamba magi ajja kundaba oli naamugamba magi ajja kundaba oba okitegeera bonna nga beewerera omuntu atya kati nze nzija ntya ngume ne Nelson nkimbuuza nga gye wadde okimbuuza ne lwaki lwaki oyagala kusota olinga ne Nelson aha nakulubinga ekintu kimu kikyakozesa ddogo okumufuna Fiona ye yakozesa ddogo mukaki Fiona ye yakozesa ddogo era Nelson yamukwana ekitegeeza seryali ddogo aha ye Fiona weyaleetera nti ayoga ne mugamba Fiona ojja kunkakasa lwaki nyimirya nnyo ku ekyo ekigambo tesaaluga bulungi Nelson okumuwangaza okubeera naye ne byolaba akukuta wano nikimanyi kannasala wani gwagenda kuta nkimanyi kannasala wani gwagenda kukola ki kuta ate yebansobi oyo naye abamusajja munafu era ne mukwano wamenyangamba nangamba munafu gwanniri kati oggalawo biki ekiyigo oshitegeera wamma nze njagala ekintu kimu kujjawo kintu kya ddogo ate njagala yomba mukizudde mukizudde ku mpewo nti siroganga ku Fiona nkusaba busabi nze olaba nze kye ndaba mu byonna omanyi kati luno lulinga lutalo bwe bayita ebitalo ebigambo nti oli ne bw'aba yeekoonye agamba mujja wange yandeetedde okwekoona era yasindisa ejjinja lino neekooneko nekitaliiwo nti mu ngeri yonna oli omuntu yenna aba alina okukola ekintu kyonna okuwininga okulaga omusajja nti n'olaba gw'oli naye mubi muzibu olaba byankola anti obubi bwa Nelson buubu nomwami kakandi mwami kakandi obubi bwa Nelson buubu yakwatako ne simu ye alina mukwano gwe namugamba njagala mukwano gwe yali ageze mu vacation njagala onkeberere ku bakazi bano babiri ani aloga okitegeera oli namugamba Nelson Fiona yagamba Nelson mbuzi nalisa Nelson ekibada namuteekera eddagala ku malaalo yamanya atya Fiona yamanya atya mbu walisa Nelson ekibada anti bwe nagambya Nelson tekumanya nga Fiona yogera byakukola bwe namugambira ne mugamba ate yamanya atya mbu ekibada kikola kimanyi yamugamba ebyo Nelson omulala Nelson naye wankwe ekyo kyonkimanyi ti Nelson wankwe nze mudi naye naye mumanyi
mumanyi bwamugamba bwatyo namugamba njagala kumanya ekituufu ki oli yamugamba ebigambo bino wammanga nesi niwagani okusalawo okuta Fiona naye gwe kyolina omanyi omwana byonna yabikola ki yabikola nagamba n'emirimu gy'omwana omuwala oyo ono omwana omuwala yagisibye mwami kakande nali supervisor mu kampani emu nga nyumya ne Nelson kumbe Fiona abeera ne Nelson Fiona amanya buli ekinkwatako Fiona etwali tunyuma ekigambo kyeyaguukirako okimanyi okyali supervisor okyaliyo okumulimu nze nakuwanulayo Kati ye yamanyanga kugamba yawuliranga buli kimu Nelson yateekawo nga buli kyoyogera Fiona akiwulira essimu nga Fiona ahanga essimu aginako access Fiona yasooka okumanya nzinzi nga simumanyi okitegeera Fiona yasooka okumanya nzinzi nga simumanyi bena neyeewaana ate yeewaana maaso ku maaso ebintu bya Fiona era jjoola omukyala yampisye naye mukwano gwange onogwemera naye omuwala nanga mamaki togenda oyo omukyala anyumya nawe anyumya ne Fiona ayagala mawulire nangamba tokikola naye Nelson ekituufu akimanyi famire yaba Fiona agimanyi kubanga maama we yamwewerera ne Fiona okitegeera wamma famire agimanya naye kuwoza mune kyabawula ne Fiona Lucy kumala kwawukana na musajja nedda mukwano ate ne Lucy oyo mulaba omuganda wa Fiona bwe yajja n'antuukirya maaso ku maaso yagamba Fiona Fiona ta Nelson oyo Nelson yakulimba Nelson yasitudde magi namutwala gy'okolera okitegeera mwami kakandi nkinze byonna Nelson andagaye wange ali open ewooli alaga taliiki open Nelson yayimuka wetwali n'avaawo nangamba magezi mbazi sobala kubaya mwezi ontalo uyu Fiona biki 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 okitegeera yawulira mu ensonyi muganda aha neze yasitula n'antwalayo nze tali open simbugeya waali nesimanyi kulimba sine obudde mbate nkugire nno n'ebyo ebifaananyi Fiona byakuweereza nsaba kubuuza abijja wanze nga simulondoolangako ambo kamera kamera zawa uliza nedda mkwano nedda mkwano mwami kakande sababu kwa tebe gambo yangu Nelson wali Nelson onako yagende wa Fiona wali wano Nelson njaka recording ebintu bino Nelson onako yagende wa Fiona na nimba nti chefu amuyisi ompoli na Nelson yakola mbia chefu na nimba nti chefu amuyisi ne mwagamba chefu amuyisi atakika nungu wati kubwa mkugulao nangamba magisi kulimba na mpereza audio chefu ndo zaidi ya mwisi na isi jari yako laki isi jari ya laga namba ate kubo na agenda yu boy agenda yu nze nina follow mwini ka boy nina follow mwini na ibala gechi fana internet nemba gamba msaji yoro mamula biyoko nemba gamba alimwaka akayumba omashakira ayamba desati ya maruni akoze wati ni wati ushitegira azene baga kumugongo ngavude kumulimu nisoni za kwata nisoni baa ineri ensoni zakwata wali Nelson nimbyogera wali nze sirimba ensoni zakwata Nelson Fiona weyambula who is that ositegeera wanga kandi sirimba nze siroganga ku Fiona Fiona asibye emirimu gyange ate yensonga enganya okuta Nelson wendi wanyabo agenze kakati network eteleddeko kati eteledde nkuwulira kakati kyembuzi tembadde kubuuza ku kyeddogo nti bw'oyogera ne Fiona alaga no magi amuloga bw'oyogera ne magi alaga Fiona amuloga kiki ekintu kyeddogo nejjo nayogedde ne mami wa magi we ne Uganda nangamba ye yatambuliranga ani ye yatambuliranga magi n'emirimu gyali giganye nga buli kimu kyesibye yamutambuliranga eno fakti naye kyamulubye nnyo okulaba nga magi mifo kyokkola ali mu ntalo z'abasajja kyamulumye nnyo omukyala engeri gye nayogedde naye g'emazima so kati ekyo ani aloga munne ekintu kya maloga ako kubanga nje
siri mutamize, siri pasta, siri ani, siri mulaguzi nti oba sijja kulimba nti mchina ko diterozi nti nanyiko nti oba ziwulira bayomba birimu amalogo biki nekya kugamba nti ono yaloko ono oboli yaloko oli naye nga mbiwulira era naye nga mbiraba era nange ndi mukutya kozi kati bwekiba nga kiri kubbo sigendangako ku mulaguzi oba sigendangako ku muntu yenna kumusamize kumubuuza nyaluga nyaluga munne kisiina akayitya naye nga nkiwulira ebigambo ebyogerwa nange era sirise ndi mukutya ye ne gundi yakugambako mbu alina ekintu ekimukozesa Fiona yabingamba yabingamba nti alina ekintu ekimukozesa naye before nze obutakkiriza mwana before nga tanaba kungamba kintu ekitafulamu obutakkaanya nina kasitoola ekimbadde nerabidde ewe nagenda ewuwe Okay. Nelson omuulidde. Amagezi ge muwadde mugamuulidde. Bwabanga kituufu tayagala Fiona amuyite batuule amwatulire bwabanga Fiona emitwalo ataano bwono Nelson gagamba no just amanya emitwalo ataano n'ate mwalabyemu marriage certificate mbu yali yakifere bapanga mpange naye ate n'okupanga n'omukreatire odo ebintu byetukola nga tuli mu love bannaye but at the end of the day kati ya marriage certificate singa bagigwako eye Dubai gye bali oba singa polisi egikwata egamba no mwatufera mwatulimba no muli bafumbo nga temuli bafumbo what next Nelson naye tafuna musango yo okugitawuluzaako n'ogamba bannaye eno marriage certificate ya bufere mu video eri mulabye ne Fiona naye kirabika naye alina mukatwe wungu omuntu atuuka ku passport n'ayagala n'asalaasala passport so yo omukazi ayiza n'okusa n'okera ku makya nga atadde wali akambe nga akusazeeko omusajja bonna amutadde wali kati omusajja omanyi wali ebintu naye byemukola nga muli relationship omuntu ne bwaba abadde wakubeera naye n'agamba ono wafuniddwa omusungu n'akwata makasi n'asalaasala passport watifu singa mbaddewo nga nzaali mu buliri yandinsaze ki I love you so much. Forgot I make a respect. Until next time. Bye-bye.